gwali eyo ng'ofumba ekyeggulo omukulembeze omuterako atera kulya kammonde. Abagambye nti nno w'ofumba akamere teekakokko nga kanjiko okaseetinge munnangate mu ngeri. Bobi Wine alina munnangate emmere gy'awoomerwa wabula King Saha taggwayo. Kakati nno biyinza okubeera nga nkutuusaako ebifa ku Bobi Wine ku Sawali Palaso maaso awo nabyo ngenda kubeera nga njija nabyo. Kakati nno ntandise munnangate ne King Saha mu katambi kano akabadde kakutte munnangate etabbu ku mukutu ogwa TikTok. Avuddeyo n'agamba nti nno gye tuli eno abantu baffe abeeyo tubabuuzaako gye tuli. Oba ofumba ekyeggulo omukulembeze omuteerako, you never know. Wandifuna omugenyi atazunza njuki. Gwali eyo ng'ofumba ekyeggulo omukulembeze omuteerako atera kulya kammonde, atera kulya ttooke n'ekinyeebwa. Leka nga tosibyewo mmere girekeko ng'ebuguma. Salaamu aleikum. alina munnangate byawoomerwa. Omanyi ya postinga munnangate mu katambi n'agamba nti nno awoomerwa nnyo munnangate ngege. Bikyagenda mu maaso munnangate okutambula wali okwogeza abamu obwama. Mbadde ntambula awo nengwa katambi wabula bannange abaana mu byanguya. Mu mawulire agagenda mu maaso gempulira mu nkuubo nti Bobi Wine yasuze wa Palaso. Mu mawulire gempulira mu nkuubo nti Bobi Wine olunaku lw'ejjo ekiro ekikeesezza olunaku lw'olwaleero yakyaliddeko Palaso era yasuze wuwe. Alinza obeera nga yakedde yitamu naye Bobi Wine yasuze mbu wa Palaso yagenze n'amukyalirako mu CPO magezi mpola mpola. Alinza obeera nga gye yasuze yakedde yitamu. Kati oba leero agenda sula wa King Saha oba leero agenda sula wa wabula nga ku side y'emu n'ebifaananyi nabyo byalumye dda bannange. Abaana banguya ebintu wali bannange ku media wabula nga ekifaananyi ekyo nakyo kituredinze nnyo actually. Saagala kulwisaawo kubanga ekifaananyi ekyo ebadde AI nga boogezaako okulaba. AI afuuse ensonga munnangate okwetoolola naye nga byonna ffe weetuli munnangate okubeera nga tukutegeeza ebinaafaayo munnangate ku Bobi Wine. Wabula ky'olina okukola kusigala nga weekumidde ku Jaminat Yogi wali wonna wabula nga nkwongeddeyoko Palaso yabaddeko ko wali munnangate mu kifo kye kyali mu kuzimba ne daddi we yabadde amukyaliddeko. Kaakati nno mwana muwala ono nno laapa ayongera kubuulira abakuba paka bagamba pado tetukuwulira Baby Zoe awatema kamilioni tata manja family amwade mwana freestyle enkambwe legendary Zoe legendary Zoe ekibinje omanyi Palaso actually akutte nnyo munnangate ku mijiji emito ebiseera ebisinga ntera nnyo omulaba munnange n'abaana ate nga bannabitone nga boogezaako okulaba mu katambi ako kabadde kakutte munnangate etabbu. So ky'olina okukola kusigala nga weekumidde ku Jaminat Yogi wali wonna wabula ng'osubscribinze ebisigadde byonna gwe just bitulekere kasita obeera ng'osubscribinze.